MP we Masaka Namere aliwo wano today okwongera okutangaza ku musango gwe ne full figure bingi ebigenze maaso nga byogerwa naye ye kennyini ketumufune today mayinze ku internet najja kujjawo bulimba so najja kujjawo bulimba kiki ekiganye owange twagala otangaze ku musango gwo ne full figure leero batugaye tubadde olina okubeera mu high court e Kampala. Ani yabagambye? Full figure yatugamba nga lumu December yakutwala mu high court nti wamukuba. Ate court bwebe neetaaga etuma bawemuzi. Court bwebe neetaaga etuma ba court process server. Abantu obeere Kampala mututabudde. Ndabe ebintu n'abantu bebaffe ate no mu kyalo byebamanyi ate mwe temubimanyi. Court bwebe neetaaga etuma court process server. I have an address. Masaka mbeera mu Kizungu, Masaka City, plot 18 Batch Avenue. Kampala mbeera Kigo, mu Mirembe Villas, the most affluent neighborhood. I have a lawyer, I'm represented by council. Court webenjagalanga ne bwembanji buze buli wamu egenda ne buza Secretary General NRM tutwagala ku flag bearer wo Masaka City NRM omanempi. Ate tuma bawe muziba ba ku mikutu. Kati kote enzo kubanga neetaga ate netuma n'aba we muziti gendo tuyitire senior gundi former senior presidential advisor and woman MP2. Abantu bana endoza babanyo enjaga beerimbira nnyo ku mikutu ekyo omanyize endudde no gibeerako Kuzaire buno yabibeerako bani social media handler owange yabagamba atya kati go ebya high court leero tobiwuliranga nako akubuuziza kooti bwebe neetaaga ate tuma muwemuzi none ebya kooti tubyewule ku kuwemula huyo mukazi bali bipolar batamira bulungi ddagala liba kiki kooti tetambulira kwani asinga okuwemula zisimanyi lwaki tagenda kigambo mateeka na kooti mu kamwake kuba ndaba ayongera kuwaba ensobi nga mukozesa nnyingi ndaba ayongera kuwaba na kweyambula mukazi mukulu alina omwana atusobola omusango guno ogwa full figure naawe gwe police teddangamu kuyita ne kooti bonna baakuvaako kati musango ki ogwaddi byogera sibimanyi nze ndi flag bearer wa NRM ndi Masaka City tukunga abantu baffe akalulu kalina mu bitiibwa kati ninze president wa ggwanga nze host MOP okyaze muwa abantu bayogere naye nabo nze sigale nga mbabugubi agende mu bitundu ebirala byoyogerako biki ekyali omuntu ayinza okubeera ku mikutu nagamba nti simanya Namere biki kati abaayo niba naeri abantu nga nja bakozesa omukisa funye Namere twagala tukitegeere bulungi kubanga bulijjo omukyala full figure abeera kuno nga atugamba essaawa yonna bakutwala mu kooti simanyayo kooti so ebyo byonna asikazi nga bantwalira ki nakoma okumanya eddako olwo yeekolera obusolosolo mu office of the president n'agamba abantu nti nja bakuba n'atugamba ffenna abaliwo nja bakuba nja babalwa nekati ne muddamu nti wano tolina gwogenda kuba ojja kuba mwana wo gwe wazaala mu Simpoke. You remember how she was disrespecting the office of the president? Sayina statement yawo gyakola simanya nja bakuba simanya ebintu bye byabeera aleekaana ojja kuba mwana wo gwe wazaala mu Simpoke. Kati mbu n'agenda mu kooti n'alupa defamation mbu nagamba yazaala mu Simpoke. But I mean they had a damn DNA. Simpoke yavaayo nga yasaba omwana we. First reported what was already in the public domain. Nayagala tumukolere ki? Yesu tingende taata w'omwana we Simpoke katenze bebikwa. Nawulira buulizi musomanya yagenda mu kooti for defamation. How can you be defamed when you're not famous? There's a difference between being known and being famous. Defamation gwe musango gwina okuloopebwa omuntu ng'olina erinnya eddungi. If you're not of defamable character, how do you take your whatever it is to court and you claim that you're being defamed? Ina kooti zino muziwe ekitiibwa kooti zijja bambula balooya bajja bavooza. Don't just swing your bones to court and your empty head to court to defamation. Do you know what it takes to prove a case of defamation? Can I give you the people who have won defamation cases in court and you compare them to her?
omuntu akyasinga okumula omuntu gwe baakuba ensi yonna nejaguza omuntu gwe baagoba ku TV because you're below standards of broadcasting because okeera kuwemula abantu ensi yonna nejaguza. You think you can go to the high court in the Ugandan courts of judicature and get a ruling in your favor for defamation? Oyo sina nabudde bwe wabulanze kyaleekaana buli kyaleekaana nkikwasa balooya bange nabiwulira dde ebyo bintu nasembayo okumanya nga looya wange ngambye nti yakuŋŋaanyiza 15 witness statements from Ugandans of reasonable understanding abawandiikira kooti ne bagigamba nti Rufida is not of defamable character. Talina character is about defamable. For you to file a defamation case against anybody olina okuba number 1 ng'oli kyeyakugiddeko si kituufu. Bw'aba yagamba nti wazaala mu Simpoke nga Simpoke yavaayo yennyini n'akayanira omuntu then lwaki obathering eyakikooti. Number 2, bw'abanga you're not of defamable character, why are you disturbing judges? Kambabuli, the courts of Uganda have a lot of backlog. Abalamuzi bali busy, state attorneys are busy. Abantu abamu mwewa amakulu ge mutalina. Before you run to court, make sure you are a priority. Courts zirina backlogs, zirina emisango egiri very fundamental to this country and to human rights. When usiba wemula abantu wemudda abaana bato wemudde buli muntu, you're going to court for defamation when you defame people every day. Okwata Catherine Kusasi on a daily nomuyita buli kyoyagala. I'm not Catherine Kusasi, my good friend. Tegeera enjawulo wakati w'okubeera Kampala n'okumanya Kampala. Zisibeera Kampala naye mmanyi Kampala. Kuchina wewe obodde naye abawanoonyeza zobodde manyi waliwo otuba kiki oba olina omuntu we Masaka yeetaaga okuyambibwa tekajjudde. Bagamba nti mu kumujja ku Soroti TV gw'omu ku baawandiika ekiwandiiko. Is it true? You wrote the letter? Of course I am a patriot. Of course I am a patriot. I am a lawyer. I am an officer of justice. Oloka Onyango, Professor Oloka Onyango, Professor Silvio Tamale, Professor Businje, Council Bakayana, Senior Council Chazi, abantu abansomesa. They are the finest brains in East Africa. Bwe baali bansomesa at the law school batugamba you officers of justice. Wola banga society erina etunziira ekijingiddemu ekiyinza okugifuukira ekizibu. Use the law to protect society. So yes, I used the law. Me and many other Ugandans of proper reasoning wrote to UCC. Yes, there were over 1,000 signatures of concerned Ugandans. Yes, I led the crusade and they wrote to UCC and moved UCC, and UCC subpoenaed all these videos of hers insulting people every morning. And yes, they put her off air. And that's not going to change soon because she insults people every day. She causes trouble every day. So how do you expect to be good and back on air when you're doing the same thing that got you going off air? Do you know how many leaders are relieved? Omanya abantu blackmail gye baali baddemu kati abali mu kalulu. Essaawa eno singa bwakufuna n'otamuwa ssente akeerera ku. Singa essaawa eno opponents be bagula tugenda owemula ono n'abaana be. Constituency gy'akiikirire ewuniikirire. She would now be some sort of emotional torture artillery. Do you know how many people are relieved? Why do you think she was sent out of those campaigns? She cannot keep a secret. Everything she plans out. Honorable Namere tusigale mu Luganda ye abalabi bange oluzungu lubasumbuwa. Ogaye bamukuba mu campaign. Mbadde nkugamba nti munnanga abasajja abansomesa ku law school. They're the finest brains abakyala n'abaami in the legal fraternity in East Africa. Batugamba nti tubasomesa amateeka gano to go out there mubeere ba ambassador oba mukwate omumuli oba muleme kutiiririra kulwanirira mazima na bwenkanya. Bwe mulaba omuntu ng'afuuse ekyonziira mu society nga musobola okukozesa amateeka okufufugaza omuntu oyo mugakozese mu mbeera yonna. So yes, nakira kumacha and I implored ndowooza mu Luganda kyali badde kukiraga abalala nti kisoboka. I implored other members of society abategeevu
abali brave ne bawandikira UCC so UCC yafuna document ngeriko over 1000 signatures and evidence yabana Uganda led by Justin Namere Nsubuga ababuuza nti kiki kigenda maaso omuntu akeera ku TV. She's a blackmailing tool. A blackmailing n'abuukira oli. Essaawa eno omanyi relief abakulembeze gye balina. Nze ntuula mu bantu abakulembeze, ministers, dignitaries, members of parliament, candidates like me, parliamentary candidates. Ne bagamba bannange tuwaawona. Essaawa eno kati singa bwakusaba ssente n'ozimu mu makeera kuvuma ate ng'okimanyi bwe kyali badde. Why would someone be, lwaki omuntu omupozo nga mbere mu Uganda, lwaki omuntu abeera mu society neyeefuula nti yalina okulinnyirira buli omu. Emisango mingi ekibadde gibeera mu kooti n'agenda n'amedolinga n'alinyirira ono n'abako sayidi gy'alipira n'aginyigiriza nga bwe yakola Hajati Zulu, nga bwe yakola family eri abaali bagezako maama ndooza yaloopa taata, some family ya trending ennyo byabadde ngako. Era ye kati ekisinga okumuluma nti what is it called mu Luganda, the stem kugamba omusuwa ogwo oba ekintu ekyo kye yakolanga byayiseemu byamugjamu omusuwa ogwo oba byamugjamu omuwulo actually katuyite muwulo ogwo ogwakamanyiro oguyingira mu buli musango okulinnyirira abantu kutiisatiisa balamuzi yegenda ngaoyo n'atiisatiisa abapoliisi n'atiisatiisa ba state attorneys n'alinya buli muntu ate ayinza ondikozesa kati yafuuka munnakatembe yagendanga ku poliisi yagendanga ku mapoliisi n'atiisatiisa abapoliisi n'ayingira misango egitali gigye n'atiisatiisa ono mwina omusiba ngenda kubira president ngenda kukola ki society osobola okubeerawo n'ogirimba n'onyigiriza abantu okumala akabanga naye oyabika lumu kati obadde otugamba ku bya campaign era gwe wamugoba mu campaign. Ate nze nvunaanyizibwa ku kumugoba abazivunaanyizibwako be bamugobayo. Campaign zirimu ebintu bingi kankubuulire Tamale Junior. Campaign zirimu ebyama, campaign zirimu abantu okutuula obufubo. Campaign sometimes ziyingiramu obutakkaanya, abantu ne batakkaanya, sometimes zibaamu obukuubagano. Temuyinza kubeera na muntu who bleats about everything, who runs her mouth ku buli kimu. Ayulika buyulisa, jagenda byonna byogeri, obukodyo ebyama byonna bifuluma. So yeesootinga ndowooza, baamusootinga n'afuna waagwa. Kati yagamba ajja kulopa wa president era ye muganda wa Natasha, muganda wa Jeno Muhoozi. Tewali scared. Wabula kituufu mwattu wali ose nonnoonya naye ate oli ose n'onfuna ng'ava mu field n'ensekamu obukobo bwendi konsesezaamu. Nze waliwo abantu be nakkiriza nti balalu. Naye bw'anaayongera n'amira bulungi eddagala lyajja kuba bulungi, ajja kuva ku bantu. Ye omukyala gwe bayita Justin Namere Nsubuga ajja kumwesonyiwa. Naye bwana neesonyiira nga mukozesezza ensobi nga 1000 nalabe kati yafuuse fuutu soja wa Nuupu. Nalabe yafuuse fuutu soja yavumanga bafuutu soja. Yavumanga bafuutu soja ba Nuupu ng'abayita buli kintu kati ate nalabe yafuuse muwagizi wa Nuupu. Omulimu gw'abafuutu soja ayagala kuguba bbako. Kugamba teyavumanga aba Nuupu n'avuma ne mukama waabwe Kyagulanyi n'abavuma n'abayita buli kyakuusi. N'abayita ebigambo ebisingayo obunene. Fenna ffe aba Nuupu tubabeeramu abamu twesimbiyewo nabo. Abamu tubabeeramu nnyo tubamanyi nnyo n'okumusiima. Alaba tuboogerera ki? Omuntu weepimira weerekeramu akabuzi ewammwe. Yagamba wamwetondera nti wagenda ewa speaker wa parliament mbu ne weetonda mb'obeera omukubira amasimu omwetondere. Is it true? Ate nga neetondera ki speaker gwe baakuba? Ayagamba nti ogenda mu banene bamukubire weetonde full figure wamwetondera. Speaker w'eggwanga lino manyi bw'ali busy. She's the busiest woman in this country right now. Kubanga ekisooka ye mukyala akulembeddemu akalulu ka NRM nationwide. Akyamanyi n'oyo omuntu nti ku nsi gy'ali. Simanyi bwa bw'atunula ku nsajjukira nti omukazi oyo gy'ali. Nobody gives a shit. Tewali muntu ali ku oyo omukazi. Ali mu denial, ali mu depression, but that's okay because ali kati mu stage 3.
Stage 4 ya acceptance agisemberere. Stage 1 kwali kulipira abantu. Stage 2 kwali kwerabira wayina koma. Stage 3 anesirikire. Kakati stage 4 ndowooza wali wano acceptance esembe. When someone agwiride nnyo eddala ku bantu ng'ali kumpi kuyingira mu acceptance alina byakola ebiraga nti kati ono bambi bw'asukka wano era agenda mu acceptance oba kugwa ddala oba kufa. Sirina budde bwensi twakulabako era neewuunyiza ng'ombuuza ngu high court kumakya babadde bansiba Gomesi nga ngenda mu muluka gw'e Bulayi first of all kumakya tubadde ne meetings za EC nga tuwongera ku divide kugabana bifo bale tuwongera kugabana bifo bwe tunaatambula ndola bansiba Gomesi Juni yakuba mbu ate high court nezekadde gatuuka Juni kakati bwadde awo naakubwa ebyokola agatta ku mikutu yeefumba gamba leero ojja kuba mu high court nga lumodeese kati twakulabako ku CPS bakuyise bakuyitako ku CPS Junior abantu abamanyi musekerera ekyamazima ngoye naye n'amaanyi agaseka simanyi gyegajje obadde ogamba otya mukwano bakutwalako ku CPS novaayo ate yo mwali mugenzi kukolayo ki twatugamba ani yantwala tewagendako ku CPS ani yakeerayo omanyi ebinkeeza gwe nze nyinza okeeraga ebyo ebinkeeza eri natuukayo ssaawa nga 8 nagenda byage nagenda na looya ngampulira omukazi abeera abaleekaanira nawonya mmwe kubaleekaanira nemere poliisi ekunoonya saalabayo kyenoonyeza era ndi mirimu gyange nze ndi mirimu gyange umupolitician ndi mu politics wange n'abawemuzi babeere mu kuwa omulamu gwabwe manyi ng'oyogeza mangi amere nze bannange mbadde ebyo bintu bikyaliyo nejjuni ebintu byolese nga birabika bikadde gwe kyogaago wabivaako tebikyaliyo poliisi wenako mubiwuliza netudda mu kunyumira abapoliisi n'abantu ne bapoliisi negamba nti buli amuyinako omusango ajja agugulewo abo ne bagenda ne bagiggulawo saddamu nnyo okubimanya ekyamazima saddamu nnyo okubimanya ndi mu kalulu kange doing my job as a wife, as a mother, taking care of my beautiful children, doing my campaigns, ndabirira balonzi bange ntegekera mukama wange president. Bobi Wine yabaddeeyo ng'ayina abantu bangi. Ogutali musango. Wanje? Ogutali musango kubeera Uganda erimu abantu. Ate yalize nambuzi. Era badde alina okuba ng'alira alinawo abantu. Kati gwe tewatidde Bobi Wine abantu be yabadde nabo? Munnange nga ntyaki. Owaaye Junior nga ntyaki. Nga ntyaki munne gwe mbuulira naalibadde nena kutyaki. Nti abantu omusajja alina bangi e Masaka. Abadde bantu. Ate n'abo abantu mulimu n'ababadde bavudde Lukaya, abamanya Gundi, abavudde Wannamugga, abavudde Mpigi, abavudde biki. Kati mu Bobi mwamulabye, budooza mama mwalabya. Kati olwo bwe yali ebeereranga eno bwe yajja ku mipiira gy'abafuutu soja, Nannungizi gye yali ategese Alice. Abantu be yalina tebamanya. Awo tewabadde bo bantu. Fe abamanyi abantu babadde ng'afuna nga azze, nabo tebabadde bantu. Fabamanyi abantu babadde abeera nabo nga zemu. Twalabe bakendeeredde ddala. Era abagenyi bayambyeko bazeeyo n'abasipeeya. So Bobi Wine si musango okubala. Mwanji? Si musango Bobi Wine okubala. Okuba e Masaka? Mwanji? Ate teyeesimbyewo. Yalinoonyeza akalulu nga Masaka tasabyeyo kalulu. Ate olaba Mubaraka Munyagwa yajja n'aleeta olusaniya lw'emmere emboka ekabonero ke. Era naye n'afuna abantu. Gomanyi abantu Munyagwa be yalina wano nga bakuteesaniya z'emmere.
kati olaba munyego abadde abantu oli omusajja omulala simanyi bagamba owakula nnyo entalo bagamba owakula nnyo entalo mbu minisita Kasolo wali omulwanisa yeesimbyawo ku Masakasi tebumanyemu yayambadde sikaati na neesimbako tulanga babyogera be baabula ongamba otya ate omuntu yeesimbye ekyo tera atalwana ne bumanyemu ku Masakasi yameza amabeere kino kintu kya buli omu kusigala mulini sobona abantu omune gye bajja n'ebiboozi simanyi oba bantya nnyo simanyi ze ndi keya free nze ndi mu Masaka yange bw'otantambaala sikutambaala kyotera yasenguse nedda mu Masaka ate kati namusanziiwe ebyakaluuka seeke tuwawagira Kalango era Kalanga yawangula mu Masaka yatwala wonna ne Masaka yagitwala nti ati minisita Kasolo yaba atwala mwena okututwala kuki mwena alemu ye wa Buganda ani amuganye ani amuganye n'obwawumanya mupya abwagala kubanga ye wa Buganda tumuwezi Gomesi tubantu kyebagala kyetubakolera kiki kiki nze buleredde ebibuuzo biringa mwattu ebikuweddeko nyamala ejjunira wate otusoberere wa Buganda tukulina kiki ebifo byonna tubimulekera abeere byo bakansala bonna tuweye owaali ati wali aba mukamaawo oba olina owuliriza kyagamba mukama wange kuti ate nze ndi museekere mukama wange kuti bana abantu mwagala obukama mukolere eddala obwakabaka gavumenti etera negabayo obwakabaka simanyi owuliraga yawadde simanyi ow'enjimbi simanyi yawadde omulubaale simanyi yawadde owaawa bakole eddala obwakabaka babagazeetingi minisita wa jenda abalangirire pulezidenti abawe emmotoka zino zaawa bakabaka zaawa bano abagundi bano bwakabaka buno obupya nze mukama wange mmanyi pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yekka mukama wange General Yoweri Kaguta Museveni ebbaluwa yange kwembadde nkolera emirimu gyange eyoba senior presidential advisor yaliko omukono gwe ebbaluwa yange ekkiriza resignation yange yaliko omukono gwe era gwe mpa lipooti n'ebyentambuza ne byetutegeka so tewali mulala awulira nti ekizibu kyekuba mukama wa Nameere osobola okukola t-shirt n'otimbako nti nze mukama wa Nameere n'ojambala n'oweweera tunasaba ziprinting abaana bagenda nazo bano mu kulaba omupiira gwa Cranes oli najja n'omujozi nga guliko ekigambo oli najja n'omujozi nga guliko Johnny kati oyinza okwegulirayo omujozi n'oteekako nti nze mukama wa Nameere n'okkakkana ate tubakatujjako buli omukyayagala tubeera abantu bakooya obbaleekaani buli muntu ayagala kuba kabaka buli muntu ayagala buli naye yonna politics bw'okutegeerera abantu nga yaggwawo eno generation okyategeerera ndaba abantu abamu baagala okubeera simanya king maker simanya oyo politics owedde owaba onalebo Sam Kutesa nti Sam Kutesa bw'alagira wano teri addamu onalebo Mukula Mike bw'alagira wano onalebo Sepija bw'alagira wano teri addamu onabama politics bw'ennaku zino nga teri ategeerera muntu buli omu yeetegereza mukaluka abavubuka buli eyaliko abanene yagwa wange bakireeta be bayiseemu eno generation ogimanyi otegeerera ani ng'otutegeerera kuki musajja atuukuga abamwezimbako bannannungi lulinga yabategeerera yabagamba nti kati muddewo kakati be babadde balamuza entebe nze eno generation nagiwanikira
Museveni yajesobolera tukyalina muntu gw'ogamba nti kino abantu beetegeera meka olina okukola ennyo n'okubba ennyo ne ssente nnyingi ez'okugulirira okubeera kingimeka abantu nga beetegerera generation eno leero kiri Masaka City wano ebigenda maaso mwena alemu biraba Bebe Cool ne Dikenzo nabo balina obutakkaanya magezi kigoobawa babadde ki bafunamu obutakkaanya ng'abantu baba ne bannaye kubuulira ejjuni era ndowooza akaluba nenze kanyambe kaggwe zinira ebintu bye sikyamanyi ate abo babadde ki tonawera ku Bebe Cool ne Kenzo obutakkaanya bwabwe sirina nakimmanyi ndi mukalu w'e Masaka toyinza nakukikkiriza I completely don't know sirina kyemmanyi nti abayimbi balwanya abayimbi abawagira emyalinzi sibimanyi ndi mukalulu Masaka wano nsinga kumanya nnyo byabufuzi singa wabaddewo kakubiddewo nga byabufuzi oyo mba mumanya naye waabayimbi kizibu so tobimanyi ebyo nze nsinga kumanya kalulu natandise ddo nkabala nga dduuka buli muluka gwe naawangula ngumanyi buli muluka nga biyinza obutavaamu bulungi ngumanyi naye gye naawangula gye mingi so wini weerinze byendimu kati kutegeka benje nti ntono tabajja sobola mugulirira ono kino wano kakolyo kano ke kajja okumpisawo byendimu juniya naye mama zibi oli mukumbuuza tate sima muyimbi wundi yakubye ono oluyinza sibimanyi balwanye beekubye babadde ki kankomaawo engeri gyotabimanyi naye sofa kampeyini za president ziri zitya gwe mukulabako okuko juni yankubuulire linda ekintu kyotalabangako wano mu Masaka City linda ebyafaayo eno sitooka empya ya president Museveni erimu bannameere yo ndalamukko eno sitooka empya ekabya ne baminisita bajula kwambala zisikaati besimbe ku nnameere eno sitooka empya giraba edduka mu Masaka City wano president Museveni alinawo sitooka empya ajja kuwangula wangi ajja kuwangula waawo ebintu ebimu njagala njogeze bikolwa naye nga bakama abo bo si basanyufu naawe bakama bange baani abatwala Buganda Region Museeke okola bibyo bakola byabwe si kirungi ogoberera ebiragiro bye baliko ebya mobilization kati munaye junior abantu bamanyira bano ba politician nga beba baleeta beba kutwala nakulaga mama Nabbanja nakutwala nakuzika kati prime minister ze nasooka omukyanza wano mu Masaka City nze nasooka nga yakafuuka prime minister yaja wano ku Thanksgiving ya n'okulaunchinga TMTV speaker eno kujja wena TV TMTV TV abanna Masaka ate sife twande tulaga okukyala kwa Bobby na buli kimu ate nga n'okwa Bobby Wine okulaga ku TV ogwo weenaalemu ate sitira abo baviewer twali tulina okubalagana tubalaga nti bano be bali mu kisaawe bano be baleesenga basipeeya bano be bavudde ewala bano be bavudde okumpi tulina kati essaawa eno tuva mugoberera essaawa eno waliwo sho yagoberera eva kumpewo kubaddeko owanupu ng'ateesa n'owe FDC kati ate olabanza abanneesimbiko babakyaza obadde tokimanyi nti abakazi abanneesimbiko bajja ne bakyala ku TV yo ne babakyaza wangi ku TV yo ne babakyaza nabo nze abakazi abanneesimbiko bajja ne babakyaza ku TV kati gwe n'okakasa kulaba nti Namere tasobola ate gwali ku TV ye gwasobola tutya bidudumu nagambye fe abantu buli omuntu muwa kyayagala yajja omukyala n'akyala akuvuganya bulungi nnyo akute kaadi ya nuupu
nakakasa abantu kyaka wakati namere yabaleetera TV nange kwindi kati bwe tulaba kuba kakasa ntitasobola gogoba kyaziza gwasobola tuddeyo ko wali katono ku full figure n'ekyo ekituufu wamukuba oba si gwe wamukuba kaya agamba gwe wamukuba Junior n'ekituufu full figure gwe wamukuba kaya agamba gwe Junior lema oba wasuza otya ebintu byoleta si bya mwaka guwedde bululu bwena bizza bya mwaka guno mwatu bululu buno bulabika bubadde butandise okuneerabiza ebintu ze ndaba bikadde nnyo mbozaayo ebipya honorable full figure agamba ojja kusasula nti nebunaabadde ojja kusasula leero abadde akuyise mwayi kooti ogaye tobimanyi nkugambye kati nga bwe yabagambye nti lwabadde lwaliiro waali badde wanoonyeza ye n'akuwa update omubuzo waye nga gwe watugambye ate ali Masaka Magomesa ali Mbalonzi gw'olangirira otya olunaku n'olulangirira ate n'otuuka ku lugwo n'otaba lwantu update kwaya tugamba lumu Desemba ne nange munoonyeza leero mukubidde nako nga tankwata full figure sinadde manyi nasuze munange ngolodde kyenakubidde ku bakyaliga ati my sister nga sikulaba kwa court ka full figure atugamba leero obadde osibwa nga gwoyogera naye ayambala Gomesi genda Mbalonzi kankubuuza ekitongole ekiramuzi kya Uganda tekirina boogezi lwaki ayagala okukola omulimu gw'omwogezi wa poliisi omulimu gw'omwogezi w'ebitongole ebiramuzi ebyamateeka nga byawukana nnyo kukuwemula nga bigenda mumenya ndaba ebyokuwemula byemumwanguyira byalisigaddemu ebyamateeka nga bizibu nga bimenya abibuuze ffe abaabisoma oyinza kulanga olunaku n'olulanga n'omwezi omulala n'omulala onaamusajja programu yaabwe eya Soroti onaagizaako programu yaabwe eya Soroti kabambi talina mulimo ali aido badde naawe programu gizzeeko basonyiwe akwetondera ogizaako nawugambye nti ebyokuwemula byangu naye byamateeka bizibu basonyiwe era babuulirira bamanyi ennyo okuwemula basigale mbyakuwemula ebyamateeka bino tebabyogera kamateeka gaswaza the law is a double-edged sword amateeka gakuleka n'ofiira mu firimu y'obusaale amateeka si mangu nagamba ddamu jja kumanya lwaki balooya ku graduation ne baddokita bambala papo abasigadde ne mwambala bbulu ojja kumanya lwaki bayawulayo abasawo ne balooya beka be bambaza papo olowooza matiriyo ziba ziweddeyo eza papo